kuri akazi mubaraka kerembe byangwe bikaluboroso abisara konga yambisa makansi aleto lukobo lupima na apime chango chabera undo kulaba ngechipimo cha yagala checho bwamalizo mutende ogo ogwandi badengo ogo kubiri atungira ku kasponja akabera kaundi dwa kakugoye kafesta ula kachira biso bulungi ngachiwede asayi birozo ngatunge byangu ebiye okwe walokole nsobi abatagala bino mbusimanyi bikalabula simanyi bisalasima biki kati yao nituongera mo science nitukiongera kama magazine nitukisako ebintu bino byangu abalodi bibana bisa ngatesobola tabigula tebiriko size ngane bikaba katunuka tia bei yake bayimne binene kivude mu kino kya bulijjo ngate kigenze ku kintu ekirala nnyo ku mutindo gwa waggulu kyo ate umutindo gwakyo gusingako kiri ekirala era ne bei yakyo yanjawulo abalejareja ekimba kikule 1225 atabasubula ebingi bakisubula 12 ne batuna 1325 okweyongera okusinza mu kifo gyobeera okigulidde nga n'olusa wamu bituka ku 15 buli kimu kati ekyangu ekinengambye nsubudde singisi olukaaga nkyongeramu sente nkyongeramu bintu byonna nkyongeraku malidadi okuunzi kankitunde singisi 1325 okusinza ku bintu byemba nyongeddeko kerembo okuunda ebyangu yakozesa kyalaani ng'omulimu guno gwetagisa okubeera n'essente z'okozesa nga ziwerako olw'ebyo ebikozesebwa okukola ebyangu bino okubeera eby'obuseere annyonnyola nti kasiponji ke bakozesa bakagula wakati wa 1325 akagoye ka fesitawulo bakabaguza 1525 n'okusingawo obuveera bubasaamu ebyangu obutayinoneka nabwo bugulwa busanga ekyalaani ekitungana kya bbeeyi wuze ezitunga n'amagezi agakola bino nago olina okuba nga olina gye wagajja n'okitunda ssente nyingi bingi byemba ntaddemu byogere ntaddemu akafaliso ka bbeeyi suuze 300 ate nga kayinkyemu envu awo deni akaveera akagendamu akakwatirira enfuufu okutaba nga kaguba ate ne kabeera nga kamalidaadi nga katuuka wonna woba kagadde akaveera ako kabeera ka 15 kati okasuubuza nkasuubuza 1,000,000 gumu 1,000,000 ekitegeeza oyo okusuubuza mba sisobola kumuguza nga aguza w'ekimu kerembe ategeeza nti bino ebirongooseemu newankubadde ebiri ku buseere nti n'ebyo ebisooka okugwawo mu butale n'emakubo ng'abitembeeya ng'agamba nti abitambuliza wamu nebiri ebitabaako bugoye buno bulongooseemu akatale kalida wabwo obuntu obwo obulongooseemu okusinga ennyo butambulira nnyo mu kibuga naddala e Kampala naye okusinziira mu ngeri gye bubeera ku mutindo gw'amaanyi buli wamu bugenda nga buli omu owaba bwegombye ne webanga tawuni zaffe zino entono zitera nnyo okubwetanira okusinziira ku mutindo gwabo nenfunamu kwa 27 wentyo ekitegeezaawo wabeerawo ndowooza amagoba ganga 10,000 kubanga 7 naze 11 se mukama wange wensigala nga nfunako sebo kale nekibeera nga kinkolera kubanga kintu kyokoze 16,000 n'okifunamu 27 osigala ng'okola kyokka kerembe ategeeza nti omulimu guno akufunyemu ebintu bingi nga gwali eyo tosaanye kugunyoma bava mu kwekwasa nti emirimu zibuze biki biki emirimu mingi ebyokola bingi naye lwakuba nti obunyomi n'okujeregerera kibuuka lumu yakusakidde gunkulwabukedde TV agafuna